Tuwaniriza ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe nga ngenda kusaba osubscribing era olikinge commenting ku channel yaffe eno gw'atana subscribing nga ngenda kusaba osubscribing sobola okumanya eddagala ffenna ku channel eno tugenda kuba tumanya eddagala tuyige eddagala baliyita batya lifaanana ate nja kuba nkuwa ne ku ddagala erya ssayansi gwe mukwano gwange anti eddagala lya ssayansi kwe kunnyonnyola eddagala lijjanjaba ki mubiri gwo litereeza ki mubiri gwo olikozesa otya mu budde ki gwe mukwano gwange alaba vidiyo eno ngenda kusaba osubscribing anti kyano bagiyita Wejjanjabe sharinga vidiyo eno oba tegezaako munno abe ng'atufunako sharinga linki ya vidiyo eno ojja kuba nga oyambye bulungi nnyo munno atamanyi eddagala eryo alimanye bayinza okuba balimulagirira naye nga talimanyi ngenda kusaba omukolera ekintu ekyo kakati leero eddagala lyenkuleetedde gwe mukwano gwange nkuleetedde akadde ako kolaba ku screen yo akalina obumuli obwakakobe oba obwa papo anti akadde ako ke bayita kayayaana gwe mukwano gwange agoberera afollowinga channel yaffe eno kadde ako ke bayita kayayaana kaddo kalungi nnyo ako bangi abakakozesa ebintu ebyenjawulo era oba wali okawuliddeko nga tumanyi bwe kafaanana kayayaana afaanana bw'atyo bwe bateeka mu kyogero ky'abaana singa baba banaaza abaana ekyogero omuli n'ebirala ebigenderako bwonna oba oyagala bimanya ojja kuba osubscribinga ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe anti abamu bagamba nti ddisa nnyo erinnya lya Wejjanjabe kubanga erinnya lya Wejjanjabe olikigisa kubanga buli mukutu buli omu yeetaaga abeere mulamu okusomesa ebikolo binene eby'eddagala gwe mukwano gwange atulaba nyamba bulamu bwo naawe nja kuba nkusaba olikinge ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe sobole nga tutambula ffenna oba oliwo n'ogilikinga ojja kuba ogiwadde support okubeera nga nange nsanyuka kusobola okuba nga nkuteerayo eddagala ery'enjawulo buuza buli kye weetaaga okumanya ku bikolo by'eddagala eby'enjawulo nja kuba nkubuulira ekikolo ky'ombuuzizzaako gwe mukwano gwange ky'oba totegedde manja kukolera vidiyo endala ngikuwe bulungi nnyo nnyini ddala gwe mukwano gwange.